Omukama yeguru gafa busa Solomon atuse ku University Makerere ku saa 3 ezokumachanga welekeddwa akabakungu babunyolo okubadde minister Henry Kajura, minister Matia Kasaija, omumbe jawabunyolo kabakumba Masiko, Banadini, mukyala we n'abalala bangi nga yaniziddwa ku University eno okubadde Chancellor Professor Dumba Sentamu. Omukolo gw'okuteeka omukono ku ndagaano y'okulaakulanya obukama bw'abunyolo wakati w'obukama ne University guteekeddwa abayizi abanyolo abeegattira mu kibiina kya Kitara Students Association ng'essira bagenda kulissa ku byabulimi, ebyobugagga eby'omuttaka, okunoonyeza ku bintu ebitali bimu n'ebirala ebigwe mu kkowe eryo. Professor Dumba ategeezezza nti endagaano ekoleddwa egenda kuyamba abayizi bano obutanoonya mirimu ng'amaliriza okusoma. We hope that this is just the beginning and that many more submissions in Uganda. Omukama gafa busa yenyamide olw'ebyobugagga eby'omuttaka ebiri ebunyolo ebifootulo, kyokka ng'abantu baayo tebamanyi kubikozesa. Ategeeza nti endagaano eno egenda kubayamba okuvumbula obulungi ebyobugagga bino n'okutendeka abantu ku ngeri gye bayinza okubikozesamu okweggya mu bwavu. Is richly endowed with natural resources, but people are very poor due to ignorance. People do not have skill to use the rich natural resources God gave us. Professor Dumba atunedde omukama ebirabo era ng'omukama asimbye omuti ogw'ekijjukizo nga bamulambuziza n'ebifo ebyenkizo ku University Makerere omubadde n'ekifo ebakolera ebintu ebyobuwangwa. Vivian Nancha yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.